Masanyu merere, masanyu merere, mu makaga mwana mlenzi dirisa musuza Eddy Kenzo. Iranga tuge ndatunulira ensonga. Lwachi Eddy Kenzo yomu okubayimbi abenkizo mu Africa, yomu okubayimbi abatambuza endongo obulungi mu Africa okuva jeva paka wekanga. Njagala tutandike mpola mpola kutegeza nti mu Africa ensi ezikola music, ensi ezikola music industry ya Africa kuliko egwanga elya Nigeria mu kifo ekisoka nekubera egwanga elya kuliko egwanga elya Nigeria mu kisifo ekisoka nekubeerako egwanga elya South Africa mu kifo ekyokubiri nekubeerako egwanga elya Uganda mu kifo ekyokusatu nekubeerako egwanga elya akubeerako egwanga lya Tanzania mu kifo ekyokuna. Ekyo nno kituwa enkizo nti bannayuganda bayimbi balungi naye just babulamu just push na togetherness okulaba nti music industry ya Uganda egenda maaso mpozi ne government okuba nti eyingira netuyamba okuba nti tukuza music industry ogitwala ku level endala. Kankulage katono nyo lwaki Eddy Kenzo yagenda okuwangula Grammy Award yenu. Ekisookera ddala Eddy Kenzo ono yanominatingwa mu BET Award egyolabyakute nga alina Juliana Kanyomozi mu mwaka gwali 2015 era nga yasobola okuba nti ajiwangula n'ajireta wano ewaka abantu bali excited nnyo okulaba nti eno ye BET yokka yali esoose okuwangulwa mu East Africa. Ye only East African artist eyasooka okuwangula BET mu region ya East Africa. East Africa kitegeeza nti saidi yaba West Africa bali bajiwangula wangula kodda kati wane waffe Tanzania, Rwanda, Burundi. Eddy Kenzo musuza yasooka ojiwangula. Luyimba ki? Oluyimba lwe bayita City ya Losi luyimba olwamutwala mpaka mwezo zi BET Award nkujira. Musuzo yote yakomawo nagenda nawangula ne MTV a Video of the Year Music Awards. Teyakomawo nagenda nawangula ne Nickelodeon Award eyo TV jemula beberako obwana nga buzanya obukatuni biki. Eddy Kenzo yasobola okubanti agenda yo nabawangulako award eyo mwaka jibaita Nickelodeon Award of the Year Top Award bajuwa dirisa musuza Eddy Kenzo nti abaana bamwagala nnyo era basobola okuba nti bamulonda n'ayitamu n'afuuka Nickelodeon Award w'ogumwa. Kawangu da award nyingi nnyo okuli Grammy tanawaji wangula okuli awards nga zineza wano mu Africa zona almost as wangu de zi Afrima zona azitese wano kukutaka na zi wangula. Tudeo katono nyo ku music wa Eddy Kenzo. Music Eddy Kenzo ono enyimba ze azikola mu lusagiriro abana Uganda bwe bayita olusagiriro chukula abana Uganda abamba gamba enyimba ze tatuchitegeera biki. Eddy Kenzo ono akwata enyimba ze natekamu ebidongo dongo ne bibanga binyumira abantu deni movie jo najagatamu amazina ne bibanga bisobola okolera abantu abenjawulo. Chovola banti Eddy Kenzo yomu ku the most traveled artist chokanga abantu abasinga wano mugamba byayimba temubitegeera kiri ku ngeri ja branding amu music we. Tuddeyo tukirire twanguwe tujende Eddy Kenzo yagenda mu American Awards navayo najireta wano e Uganda ebiseera ebyo bibamu kwatira ebweru nga tuli twali wano nga tuli mu lockdown ne mukwatire yali ava tuwangulira award au mwana mulenzi Eddy Kenzo nawo ainawo akabonera nyo akenkizo. Eddy Kenzo ye muyimbi akubye ku bisaawe era abaddeko ambassador we before ebyenjawulo okuli ne tourism yeggwanga erya Kenya bamwa obwambassador mu Zambia bamwa ettaka abere nti ainayo obutuuze ba ayigirize n'abantu baabwe okubandi bakuba emiziki mu ggwanga eryo erya Zambia. Tuli ku mwana mulenzi dirisa musuza emabegaawo yali yakawo kana ne mukyala we afenna gwe tumanyi obulungi Rema Namakula era nga kati Rema Namakula abeera ne Dr. Amza yebawe olugambo lwaliwo nga bagamba ndi Eddy Kenzo ajja kusaawo mwana muwala Lydia Jasmine mu kifo kya mwana muwala Rema Namakula. Tusemberera tugenda kutuka ku nsonga lwaki Eddy Kenzo ye muyimbi owenkizo mu BET Awards zino ye muyimbi owenkizo mu zino Grammy Awards ze tugendamu era nga yazi wangu denada according to the information I'm getting. Now tusambire ku Grammy Award. Eddy Kenzo abadde yakakola ekivuru ekyomwaka akyebayita I'm forgetting the name ekivuru Eddy Kenzo Festival. Eddy Kenzo Festival eno yakolera abantu bangi nnyo abaginyumirwa bagenda ne beyoloka bonna ne bagenda waliye eri kukolola airstrip abantu bamuwagira bali bangi
nyo okwali ne minister Robina Nabanja mu bantu abamuwagira. Eddy Kenzo yali amaze okufulumya kayimba ne kyaliwe kwe bayita Mati B yoyo gw'olaba mu bifaananyi ebyo, era nga Mati B akayimba kano bakakola ne Eddy Kenzo. Mati B Black American abeera wali eri mu Los Angeles mu USA LA America. Akayimba ke yakaproducinga mwana waffe wa wano bamuyita Astine. Producer Astine akolera wali eri ku Big Talent ewa mwana mulenzi Dirisa Musuza Eddy Kenzo. Akayimba ke bakola bakayita Gimme Love, era nga kano bano bamitinga nga bali bamitinga ba meeting wali eri ku Grammy Awards ceremony. Eddy Kenzo nafuka chaliwono Mati B, we yafuka chaliwono Mati B na musaba collaboration na muwa collaboration we yamuwa collaboration amuna tusonywa ku chifana cha comedian tiba de tchina ku beramu we yamuwa collaboration na ne basobola ku bantu ba pushing oluyimba ne rugenda ku Billboard za America, ne balu pushinga ne rugenda mpaka ku Billboard charts ezo mu gwanga lya America. Awono mwana mulenzi Dirisa Musuza Eddy Kenzo wafuniro okupera nominated mu zino Grammy Awards. Abasinga bagamba tajja kusobola jiwangula, naye nga njagala okutegeeza nti Eddy Kenzo ali capable nnyo okuba nti awangula awards zino. Ekisookera ddala bamunominate nze n'omusajja owamaanyi oyo gw'olaba Burnaboy. Burnaboy ono aina ennyimba ez'amaanyi ezitambula ky'ovolaba. Abannayuganda abamu bagamba nti Eddy Kenzo atajja kuba nti asobola okuwangula zino zi Grammy Awards. Oluyimba last lwe luli mu kubatolinga Uyemba wa Eddy Kenzo lebaita Gimme Love. Burnaboy ino alimu categories bidi ezenja ulo jensonga rwachi nti Eddy Kenzo alinenkizo okubanti awangula Grammy Award eno. Eddy Kenzo wankizo nyo okubanti awangula Grammy Award orensonga nti Burnaboy kisoka alimu categories bidi nechila la Grammy ayagala okubalansinga region izikati ino kuwa Eddy Kenzo asobola okubalansinga region ni East Africa eberenge sobodo okufuna ku Grammy Award eno yebe gendo kusoka ila dalamu gwanga lia Uganda atene mu East Africa.